Essuula ey'omwenda ey'akatabo ak'omuzimu gwa Kasooba erina omutwe gugamba nti embalangu y'omuwala. Essuula egenda bw'eti. Nazuukuka ebirowoozo bitandise okwamuukirira oluvannyuma lw'okunyibaanyiba kumpi ekiro kyonna n'omusana gwakwo. Nagogonoka mu buliri ne nsobolokoka nga nsooyooya ndaga ku kimu ku bizimbe by'essomero eryatuli mu kirenge. Nga ntuuseeyo natuula nga nannamye ku ndeeboleebo y'eggulumu okwali ekizimbe kye nakuba amabega nga ntunudde ebuvanjuba. Buli maaso gye geekoonanga nga galengera ensozi eziwangizza eggulu ettwakaavu. Eyo nga ku nkomerero bw'ebuvanjuba ng'eriyo ekigo eky'akasavu kanyama w'amayumba ag'amategula n'amabaati. Kyali kyesigamye olusozi olwakiri emabega. Mu ntabiro z'ebuvanjuba n'ekkono ng'olengerayo akakuukulu k'amayumba ag'amabaati omukungubadde oguyumba ogwa kalina abiri ogw'amategula. Mu katalamutalamu akaali kanneesuddeko ku ddyo eyali essomero eddala mu butiititi. Eyo nga yeeva akaguudo ne kayita awo mu maaso Kinyanampindi ne wennali. Kaweta ne kambukira emmanju mu mbiriizi z'ekizimbe kwe natuula nga tekanneetunga ku luguudo olwali lusala okuva mu ddyo okudda kkono. Nawuliranga emmotoka nga ziwuluguma ziyitawo. Awo kunjolekera waaliwo ennyumba nnya ze nalengerangako ebitundu by'emmanju olw'akasiko akaali keekiiseewo. Ennyumba ennene eya wakati yali kisulo ky'abawala ate endala nga z'abasomesa. Mu maaso gaayo yaliyo ligganda lya ssajja n'emiti ebyasiikiriza ekiwonvu n'omugga gwamu. Ate ng'olengera emitala w'eri ennimiro za caayi n'ensuku ezigudde akaleka. Akasana kaali kaaka kisomerezi bwe nagiranga ne ngalamira ng'omutwe guli mu bibatu ngalamidde eggulu. Nalabanga n'okuwulira abawala b'ekisulo nga bagolongotanya obulobo baseka bayitawo bagenda emugga. Lumu nawunyirwa kalifuuwa era ne mba ng'awulira enswagiro y'obugatto ku lubalaza ku ddyo wange. Nalowooza nti abawala bali be baali batambula serebu oba kaddeyo nga babinuka amasejjere era nga be beemesse mooli n'okwekuba ddikini. Essaawa ziba zisemberera 12 era nga nteekateeka okulaba eryandeese n'empunyirwa kalifuuwa sendabaguzi era n'empulira n'olugoye olukwaya ku ddyo wange. Namaguka ne ntunulayo amaaso gange gaatomeregana n'ag'omuwala eyali abimba obuseeko ku matama. Yali ayimiridde butengerera antunuulira. Guno si gwe gwali omulundi gwange ogusooka okumulaba. Nedda, nali namulaba mu bbanka mulengera ku mizannyo oluusi mu ssinzizo ku Sande naye nga simusembereranga okuggyako enkya y'olwo lwe twali tuyimbidde mu kitabo ekimu. Yayimirira ng'akutte akalemba n'akasawo mu mukono gwe ogwa ddyo ate ng'awaniridde ekitundu ky'olugoye lwe n'omukono gwe ogwa kkono. Yali ayambadde ensunkumaali ezitemagana mu bulago era anaanise empeta eza zaabu ku ngalo emu ne ku matu. Ku mukono ogumu kwaliko entugga enyereketa, essaawa etangalijja n'obukomo obumasamasa. Ekiteeteeyi kye kyali luveera kya kipaapaali n'engatto zino zitonsitule. Yambuuza ng'akyampomesa amaaso era nga bw'amwenya nti obwedda nno okola ki wano? Namwanukula nga bwe nneewuunya obukalukalu bwe nti sirina. Yalabika ng'alinga ayagala okutuula naye nga tannamalirira. N'ayogera nti simanyi bannange bwe nnaatuulako awo kinaakukola bubi. Konze nti kutuula wa? Koye awo wooli? Konze nga lwaki kinankola bubi? Koye tomanya. Konze nedda tewali mutawaana tuula. Yatuula ng'alese ebbanga lya ntanga 3 wakati waffe. Omwo mwe yagalamiza akasawo ke nga bwe yeddaabiriza olugoye. Oluvannyuma yajja akatambaala akalala mu kasawo ne yeesangula ku mimwa. Ebyo bwe yabikomekkereza n'akyukamu okunjolekera. Awo n'atandika buto nti otunuulidde nnyo. Mpozzi ogambye nti obwedda okola ki? Konze obwedda butya?
Yaani nno yakulimbye nti obwedda ndi wano nze nsanze naakajja. Yatulika n'aseka nga bw'ateeka akatambaala ku mumwera ng'agamba nti siya lwaki nno nnimba nze obwedda olowooza sikulaba ng'oli wano bakira ogalamiramu ate n'otuula nzize kulambula kifo kino omanyi sikyetegerezanga bulijjo nkiyitako oluwunguko. Bwe yamala ebyo yalabanga mmusimbye eriiso n'aseka nga bw'agamba nti bannange nga ye ggwe ontunuulidde nnyo ndowooza muli ogamba nti nga ntuukiriddwa embalangu y'omuwala ye tonsaze nti abadde agalana ku nkwana ko nze nti nze siri mutoba wa lugambo kusamwa ssamwana kulaala asabye baŋŋambye ye ng'olumbuulira ani ko ye nti bakazibo ko nze nti mbe nno nga mbalina ko ye nnyabo baabula kubula kwa ngeri ki nze ndaba nga abawala tuli bangi bulala abaagala okufumbirwa naye ng'abasajja be batalabika ko nze ebyo nga biri awo amannya gaffe gwani ko ye amannya gammwe naani ko nze nti gwe nange ko ye nze Teo ko nze eddala ko ye nina eryo lyokka ko nze nti olimba olina eddala ko ye olyagala nnyo bambi okulimanya ko nze olowooza nandiribuuziza singa mbadde siryagala ko ye kale nze tebitendwa ko nze nga nno biki ebyo ebitatendwa ko ye owange jjajja yali ntuuma yabimanyi ye nga ggwagago nagamubuulira era ne mubuuza gye yali abeera ko ye nti mbeera ludda lwe wabigala eyo ko nze nti wabigala ewaani ko ye wasenga ko nze senga oyo waabeerera ddala ludda wa ewabigalo ko ye toyinza kumanyaayo ko nze lwaki siyinza ko ye tewali ne toyinza. Twasiriikiriramu n'oluvannyuma n'attukiza okumbuuza nti ye nga ggwe bannange osulawa era okola mulimu ki? Namulengeza ennyumba emitala ne mutegeeza nti mwe nnali nsula era nga ndi mulimi. Enseko zaamukunyira muli kimugunyu n'oluvannyuma n'aŋŋamba nti ye mwana mulenzi olimba. Yasonga oluno ku nnyumba mwe nnali nsula n'ayongera nti laba nno osula wali era oli musomesa oba obadde ogamba nti sikumanyi ko nze nti gwe ate lwaki obadde onfuukira sitaani okunkema. Fembi twaseka era ne tudda ku birala nga mbuuza ekyabadde kimuggisaako ekitabo enkyakwolwo nga tuli mu ssinzizo. Waayitawo akaseera katono Teo n'asituka nga bw'aŋŋamba nti bwe nzira nno ewaffe ng'obudde tebunnakunira ndaba neesigula ne bano abali okwabwe. Yakunkumula ekiteeteeyi kye n'oluvannyuma n'atambula ng'amema asiira era yeegadanga nga nange nfuuse ku lubeye. Bwe twatuuka ku luguudo ne mukomya n'enzira ye we yansanga. Natandika okulowooza ku Teo so nga yali ntangamalaala ya muwala. Yali teyeefettafetta, teyeekomomma yadde okwerigosola. Ono omuwala obukalukalu bwe bwali tebusoboka busobosi. Siyinza bulijjo mbafufumya wa leero luno nali nsanze abassa n'abassa. Kate ebigambo abimbuze mba nkyalimu ebyo ne zireeta abawala babiri ab'ekisulo bwe twateranga okusaagasaaga. Omu n'asookereza nti leka naffe maama tutuuleko mukwano gwa Mr. w'abadde atudde. Ko nze nti mukwano gwani oyo gwe mugamba? Kobbo wulira nno bw'atumubuuza ng'alinga gw'atamanyi. Tugamba ono owuwo abadde wano. Ko nze nti nze oyo omuwala simumanyi ansanze wano busanzi. Kobbo nnyabo ate wulira Mr. bw'atulimbira ddala obulimbi mbutamumanyi. Omuntu ayinza atya okutuula ne gw'atamanyi? Ne balasa emboozi ate n'amuwerekera n'okumuwerekerako. Ye nnyabo olwo oluwala oba Mr. olwagalako ki? Kye lwewulira nno kye lwewulira. Bw'olaba lwenwagiza nga lutambula gy'obeera nti engulugulu ze ssekanolya. Ko omuntu tovuma nno muntu w'abandi ka Mr. gy'atunyiigire. Ko omulala nti twala eri twakalaba leero ekibi lwe kitoogerwako enkolo mmere. Baayogera ebigambo bingi ebijolonga n'okujerega nga nze kye baalwaddaaki nga babivaako nga tunyumya birala. Tuba tuli ku ebyo akade akabakoowoola okuddayo mu kisulo ne kavuga.
Baawa amatuka emisinde nga bwe bansiibula nti Mr. Weeraba sula bulungi. Nange nabalangiriza nga mbaagaliza ekintu kye kimu. Enjuba yali ekkiridde ewa Kyewalabye gy'eriira ebiwata nga n'oluwewowewo lwatandise dda okusensera mu magumba. Bwe ntyo kye nnava nange nsituka ne nzira eka nga ntowooloddwako ku birowoozo. Essuula eyo nayo awo ekomye. Tulina omukutu ogw'enfumo oguyitibwa awo lwatuuka. Yitirayo owulirize onyumirwe. Weebale kuwuliriza.